mbagala nnyo yonna gye musinziira okubanga mugoberera. Emboozi n'eno nziyisa mu bumpimpi olw'ensonga mba njagala otegeere omanye nneme kukandaaliriza nnyo nga sinatuwa ku kinyosi. So ayita ku nnamba eri awo wansi ejja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaluma, abaami nga musoma zire z'ekisenge byatagalamuko. Yita ku enamba tujja kubeera nga tukwataganira ddala bulungi. Ddagala lya abo n'obwere bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati omukyala Jennifer Namakula myaka 23 ono nga mutuuza awo mu kigagga zone ennatiiti. Kati zaali ennaku z'omwezi nga 22 omwezi ogwokubiri omwaka 2023. Ono yalina muganzi we amanyikiddwa nga Ronald Kimbugwe oba kale boyfriend tochogere bwe kityo. Bwatyo yavaayo n'agenda n'akyalake uwe. Kati bwagenda okukyalake uwe munnange bwe batyo ne bakola ekikolo eky'omukwano. Naye ono yasesezza kkooti bwe yageze maaso n'okubanga abyogera byonna byonna yabyogedde talina kyeyaleseeyo. Yagambye nti nno omusajja ono yali muganzi wange kituufu era yagenda maaso n'okubeera nga nkwana mukunkwana ne mugamba nkwana era nja kukkiriza naye onampaaki. Onampaaki ng'onkwanye era nga nzikiriza. N'agamba nti Ronald Kimbugwe yamusuubiza okumuwa essimu. N'amugamba nze kasita onzigye e Kampala n'ontuusa e Masaka n'empala mpaka soza nja kubeera nga nkuwa essimu. Era agamba bakkirizeganya n'amugamba okke tewali buzibu. Saagala depositi anti depositi wabanga kusuubiza essimu kitegeeza balina okuwaako eryanda ne kava. Ebyo tiyabisaba. N'amugamba tugende era bati ne balinnya ekisaawe Fly Emirates oba Emirates Stadium oba Old Trafford. Munnange bwe batyo ne batandika okwegoba. Wuuyo atuuseewa, atuuse Maya, atuuse Empigi, wuuyo atuuse ewa erukaya okakananga bali au munyendo ne batokya ddala e Masaka mu town. Katika akati munnange omwami Ronald Kimbugwe mara okumutuusa e Masaka bwatyo yagamba mbu bwatyo yakwata essimu ye ekika kya A025 ebalirwamu akadde kamu mu emitwalo 40. Akadde kamu mwe mtwala na mbu naajimuwa n'amugamba iyo njikuwadde mbulamu olw'ensonga nti yali amalirizza okumusanyusa. Kati naye n'atambula ng'amanyi nti munnange olulenzi lumpadde essimu. Agamba kyamubuuseeko okuba nti ate ali waka abasirikale ne bamujja ne bamugamba nti wabbe essimu. Bamugamba wabbe essimu yamanyi essimu bamuwampe. Kati ye Ronald agamba nti omukazi ono yajje waka mu kujje waka ene simu yabanzibe n'agitwala yabanzibe n'agitwala. Bwe batyo omukyalo ono kugenda maaso n'okubeera nga bamukwata era bamutwala mu kkooti. Kati kkooti eno ebadde ekubirizibwa omulamuzi amanyikiddwa nga Amanda Mugezi kkooti yaawo ennatiiti Lubaga Mmengo. Naye batyo ne bagenda maaso n'okubanga bamusindika kwalimanda akomye ennaku z'omwezi 15 guno omwezi gwe tulimu ogwa Maachi. Kale ebyewuyisa biri mu nsi byonna bisoboka. Waliwo obusobozi okubanga omuwala essimu yagibba kuba omuntu ayinza okugamba iki kadde kamu n'ekitundu konakona gonna nga akamuwa obanga mwesimu yakadde kamu emitwalo 40 olw'okuba amusanyusizza kijja kita. Munnanga abasajja bagaba amasimu ag'obukadde 7 bagaba emmotoka ez'obukadde 2 bagaba amataka agali wakati mu kibuga Kampala abasajja bagaba amayumba agawedde nonna abamu babikola n'obbikola nga bali bweru w'eggwanga nga n'omukazi amusinkana nganako. Abalala ne babikola n'akuba omukazi embaga n'amuwa emmotoka n'amaka nga leero nekimu kyaliwamuwadde. Naye ebiseera ebisinga kisinziira
abikuwadde ali ku grade ki, ali ku status ki, naffe abaavu oba nammwe abaavu nange nga mwendi twandiyagadde okukola ebyo ebintu eby'ebyewuunyo, n'ogamba mukazi wange muwadde emmotoka bw'eti ne kaadi yaayo, naye weesanga munnange tolina busobozi. Kati otunuulira status y'omuntu ddaddala ono asobola okuwa essimu n'eba ya 5,000, asobola okusiibuza akakadde nti azeewuwo osuze naye n'agamba bebi kwata kana akadde kasolovinga ebizibu byo. Tusooke tubitunuulire ebyo byonna byonna byonna. Bw'olaba ng'omuntu ng'akyasula ku nju za gundi, manya buli kintu ky'agula akigula akyetaaga. Newankubadde nti bw'obaako ne ky'oyagala ku mukazi, osobola okuba n'omukazi ebbanga lyonna lwasazeewo okujyewuwo n'akulaga nti agaanye. Mwattu bw'agaana n'osalawo okwogera by'otandiyogedde, osobola okulaba nga omusendasenda akkiriza okukola ekyo kye weetaaga. Osobola omulimba ne manamuga walaabye n'ebisomozo mbikuwadde. Gwe ng'omanyi nti mu kaseera kali eri bw'ona amaliriza emikolo gyonna gyonna ojja kuddamu omwogereze abikuddize. Waliwo abakazi abali kiro kyafu, omuwabu oba omuwadde oba omuwadde abatalina kyagenda kuddiza. Kale katulinde omusango guno eno lwe gunaddamu okuwulirwa ng'ennaku z'omwezi 15 March. Funa bulungi nnyo ate tulabe munnange bina kwerawa. Kale nze Segawa Moreshidi.